Wiki ya fair science vera buli mwaka ngetandika buli mwaka etandika nga mukaga okutuuka nga kumi na lumu mu mwezi gwa November. Omwaka guno era tugenda kubeera waawe Kololo. Twatandise n'okusettinga bw'otunulako olaba ebintu biri awo binene nnyo kubanga tujja kubanga twolesa eggwanga lyaffe Bannayuganda mwenna n'abalala abali ebweru okulaba biki science by'abadde akola n'omutindo gwe twongeddeko mu science mu mwaka guno. Kintu kyaffe tujja kubanga tukijjako akawuuwo mu Science Week kyo kye tuyise Pombe Guard. Siddagala naye kandi kafaawo kakuyamba bw'oba onyweddeko omwenge nga gukuyisa bubi n'okakozesaako tukakozeko tesi kakola. Tujja kubanga tukajjako akawuuwo. Era mujja kubanga mulaba omwana eyakiyiya. Nawe ogenda kulaba ogenda kugamba bannange lwaki nange sibeera na kintu kye ngiyayo. Teyasoma nnyo kuba nti yasoma nnyo muntu wa bulijjo naye atuyiyizayo ekintu ekirungi era akadagala ako kankayite kadagala kajja kutambula ensi zonna.